Kuchenda mutana katenze tanu abali mu Kampala kuchenda mu munana katenze munana ne ku www.radiobuddu.fm.com kwani japete bala msiza mwena bali wonawoli unakolwa Sunday luno program ya Kalimagezi okuva kati okutukira ddala wali ku ssaawa mukaaga tubeera ne Hajj Magambo mu program eno okutuuka ku ssaawa mukaaga abalwadde muli bangi mmanyi Allah nsaba abasuusa tusuuse ffenna n'abali mu mikolo egy'amasanyu mugiyitemu bulungi tutambulirawo mu nsi yonna olutalo lw'e Sudan lukyagenda mu maaso bakyakubagana wakati wa Dagalo ne Burhan. Olutalo mu Ukraine lukyagenda mu maaso naye olutalo olusaanikidde ensi yonna kati mu budde buno lwe lutalo oluli wakati wa Palestine n'eggwanga erya Israel lwe tugenda okutunulamu kati okutuukira ddala wali ku ssaawa mukaaga inshallah. Olunaku olwaleero ndooza mukimanyi bulungi nti kati kumpi wiiki namba olutalo nga lugenda mu maaso wakati w'ensi gye bayita Israeli ng'erwanagana n'abasajja aba Palestine. Nkozesezza kya Palestine olw'ensonga nti aba Hamas ba Palestine, aba Hezbollah ba Lebanon, Muslim Brotherhood mulimu aba Misiri ne bonna beegattira mu kintu kimu okununula ettaka ly'abasajja abawarabu eryabagibwako n'eggwanga erya Isirairi. Gwe mutwe otunulaawo wakati awo engeri abantu gye batambulamu mu lutalo wakati w'eggwanga erya Isirairi ne Palestine. Kumpi ensi yonna egabana ku lutalo luno mu bana abasajja ba kirimaanyi. Abasajja ba kirimaanyi beggamba mwe muli eggwanga erya Amerika, Russia, Bungereza, China n'eggwanga erya Bufalansa okuba nti bagabana ku mbeera y'olutalo lwonna olubeera mu ggwanga erya Palestine n'eggwanga erya Isirairi. Ate mukimanye nti kati nga bolaba okuwulira nti olwannanda lw'e Gaza lulimu ebitundu bibiri, ebugwanjuba n'ebuvanjuba, ne wakati wano ate waliwo eggwanga erya Isirairi. Kitegeeza nti nga bolaba okuva e Kampala mwabamanyiyo bw'oba ojja e Masaka, Kampala okutuuka e Masaka naye nga waliwo okuva Empigi otuuke e Rukaya nga nsi ndala, naye ng'eri okuva e Kampala okutuuka Empigi ly'eggwanga erya Palestine, wakati wano ly'eggwanga erya Isirairi, ate bw'otuuka e Rukaya ate nodda mu Palestine n'ojja mpaka eno e Masaka wakati awo muntegedde bulungi. Kati ekitundu ekirimu obuzibu obw'amaanyi kye kitundu ekimu ku lwannanda lw'e Gaza. Isirairi kyeri mu kufulumyamu abantu yabawadde deadline ndooza ya leero essaawa 24 ne babongeramu essaawa 6 z'essaawa 30. Kitegeeza lwe lunaku lumu n'ekitundu deadline ya leero. Olunaku oba ekiro ky'olunaku olwaleero olutalo luyinza okuddamu ng'endagaano yawe kuba ekiro zibadde essaawa 6 awo ku mawulire aga Al Jazeera ku mikutu gyombi kuba ey'Oluwarabu n'ey'Oluzungu, nga omukulembeze w'eggwanga erya Isirairi bamuyita Benjamin Netanyahu ng'akyaddeko mu ddwaniro frontline ng'era ataddeko ebijakiti biki okuzzaamu abajaasi amaanyi. Kambabulireyo na kino nti Isirairi amagye gaayo ge gamu ku bibinja by'amagye 20 mu nsi yonna okubeera n'amaanyi kuba ekwata kifo kya 18. Mutegedde bulungi bwe tuba tugenze mu bagiyita strength, amaanyi mu magye rankings, Isirairi ekwata kifo kya 18 ku nsi 145
eziri mu list 1 Israel egwa mu kiti kya 18 amaanyi gaayo Air Force abalwanira mu bwengula Navy abalwanira ku mazzi ne bana batira ground forces bano abalwanira ku lukalu kati mu intelligence networks rankings bagiwadde kyakusatu ekyokubiri kyebaddemu bagijjeemu olw'ensonga nti Hamas mu kugirumba teyamanya kati weakness eyo ey'obutamanya nti abasajja bali mu kweorganizinga bagenda kulumba eggwanga erya Isirairi balikube balyogoloze lwe balumba jo aba Hamas ne bakwata abalamu ne batta n'abantu ne bakuba n'ebizimbe ne bookya n'emmotoka kati intelligence ababadde baginyiga mu namba 2 ne bagamba kati awo eze mu kifo kyakusatu ngedda mu kifo ekyokusatu awabadde Scotland Yard ey'Abongereza mumanyi Bungereza ine bitongole bingi manyi mu bimanyi naye nkozesezaako kya Scotland Yard ekikola mu UK United Kingdom kyekimu ku bitongole ebikese mu nsi yonna eby'amaanyi ekirala singa badde bajjukira abakoze rankings mu mwaka gwa 1900 tugenze mu history kati 1995 omusajja omutujju yakuba prime minister gwe bayita Jacques Rabin amasasi nga Mossad ekitongole ekikesi kye baali bawanambeemu mu nsi yonna mu kuketta nga weebali naye omuntu n'amukuba amasasi bamuyita Egal Amiri gyali mulamu natta prime minister wabula bamusiba ali ku life in prison omusango ogwo gwansobera bwe nali ngusomako ne bagattako emyaka ate 14 ku life imprisonment emyaka 14 egy'okulumya abalala abantu 13 ng'abakubye amasasi mulimu n'abaafa oluvannyuma kati kyeneewuunya ate life in prison ogenda kusibwa maisha nakitegeera luvannyuma nti life in prison amawanga agamu bakiwa emyaka 25 ku 3 neŋŋamba bw'ali malako emyaka 3 bajja musibayo emirala 14 kati yazaalibwa mu 1907 bamusiba mu 95 kati okuva mu 1995 myaka 29 myaka 28 n'emyezi kataawo ekiddako bw'ali gimalayo nga bamusibayo emirala 14 Egal Amir gyali eyata prime minister ekyasa prime minister oyo kyali kuba nti abawarabu bano abalwanagana ne Isirairi bakola endagaano ne prime minister oyo Jacques Rabin mu 93 ey'okuzaayo akamu ku kataka akatonotono kilometers 9 ze mayiro nga 5 n'obutundutundu okukaddiza abawarabu basobole okukolerako emirimu gyabwe ey'endagaano amawanga agasinga obungi gagisanyukira naye abaisirairi ne batabuka ono mwana mulenzi yali asoma bwalooya Egal Amir n'aleeta emmundu ye n'amubakubira mu maaso nga intelligence network gye baali bawanambeemu mu nsi yonna weebali kale olabe ekitegeeza nti buli muntu akola ensobi atakola nsobi malayika zokka mutegedde bulungi kati okuba nti intelligence eno mu kuketta baali bagiwa ekifo kisooka nga aba FBI Federal Bureau of Investigation ne CIA ey'America nga FBI ekwata namba 2 CIA nekwata namba 3 ne bamujungulula kati ekyo tebakireese bandibadde bamuwa kifo kya namba 5 bamukaaga okufiira omukulembeze w'eggwanga nga ne intelligence weri n'abasirikale nga temwategedde omuntu n'abayitako n'emmundu natta omukulembeze security ebeera mukiyita yegeyege oba luganda lutuufu eba nafu
eyo point emu mugitegedde. Kati olutalo we lutuuse olunaku olwaleero okusinziira ku deadline essaawa 24 ne babongeramu 6 ziggwako olunaku olwaleero emisana. Kitegeeza nti ekiro bayinza okuddamu ne balwana, naye mu kulwana kuno mbagambye military strength eya Israel ekwata kya 18 mu nsi yonna. Amagye kati agali mu active army position ku ssaawa eno giri 3,000 eja Israel. Yo yennyini erina 16,900, naye reserve force eya Israel bali 42,000. Kati bw'ogatta ku 16,000 kuba ba generals nabagamba luli brigadier generals, ba lieutenant generals, no, major generals, lieutenant generals ne ba generals ndese mu namba nyingi. Omu gwe bayita major general oba lieutenant general, nkikoze ngenderedde okubayita ne buli omu ng'ateeka okukomandinga abajaasi abatakka wansi wa 4,000. Kati mu reserve force eya Israel eriyo amagye 42,000. Mulimu we babalagira 39 nawo mmanyiiwo, naye nkozeseza 42 kubanga mulimu ba retired ne reserve force nabigasse dda okuva olunaku olw'eggulu. Kati ekiriwo olunaku olwaleero omukulembeze w'eggwanga Netanyahu okugenda n'alambulako amagye ga Israel mu ddwaniro ku front nabalabye ekiro 6 ng'abakwata ku bibegabega abazzaamu ku maanyi okulaba nti bagenda kulwanagana n'amagye amakambwe agali wansi mu biyita biseguusi undercovers ezo bwe zityo, kuba olutalo Israel lweyolekedde eyagala kusangulawo kye bayita Hamas mu kitundu ekya East. Kugambye Israel nga bweyimiridde Palestine, Israel yagituula wakati nenge egabana ekifaananyi kyenkuwadde nti ng'okuva e Kampala ng'ojja e Masaka. Bw'otuuka empigi eyo nsi ndala ye Palestine okujja okutuuka ng'erukaya kataataawo no ye Israel kataawo nozzaako Palestine, naye ng'eri Palestine eri n'endala wano wakati nsi ndala kati n'oyunga okuva erukaya okutuuka mu tawuni e Masaka. Kati eri 2 in 1 naye nga wakati wano waliwo ensi endala gye bayita Israel. Kati ensi eyo okugenda mu mambuka Israel yonna eri waggulu yakwata ekitundu kye bayita Golan Heights. Golan Heights kye kitundu Israel kye yawamba ku ggwanga erya Syria nakyo n'ekitwala ku mpaka. Amagye ag'eggwanga erya Amerika olunaku leero Sunday okuva ku Lwokutaano nga bali mu kuseetinga emmeeri, kati bongeddeyo n'eyokubiri nga kuliko ebyokulwanyisa eby'amaanyi kubanga eno bagiyita USS Dwight D. Eisenhower. Erinnya eryo baalibbula mu president, yali president wa America bamuyita Eisenhower, yali president wa America mu biseera biri eby'omu maaso eby'emabega. Baamubbulamu emmeeri eno ng'esobola okutuulako nuclear bullets, no, missiles, nuclear, eza nuclear 6. Emmeeri emu obunene bwayo mpitirivu esobola okugendako kubanga carrier esobola okwetikka ennyonyi 6 M15 M14. Ennyonyi ezo size zino ze mumanyi, zino ennyonyi nnwanyi ziddukira ku sipiidi ya kizungirizi okugenda ku mulabe wonna. Kati emmeeri bataddeko eyokubiri okusinziira ku biri mu ground. N'ebino byonna bikolebwa eriyo amawanga agakisanyukidde ate eriyo amawanga agamaze okugaana. Mugagaanye ly'eggwanga erya Russia. Russia President Vladimir Putin yakoze dda ekiwandiiko ku Lwokutaano, kati bali mu samale bajja mu butundutundu bwe balongoosezaamu okukitwala
mu kakiiko k'ebyokwerinda mu nsi yonna akalimu n'eddembe ly'obuntu ng'agamba nti Russia no Israeli ekintu kyegenda okukola mu lutalo luno kikyamu. Amangu ddala waliwo president ayitibwa Rais Hassan, ye president w'eggwanga erya Iran, n'agamba nti Israeli omuliro gwegenda okutwala mu ggwanga erya Israeli erya Palestine agenda kubanga alugulidde ku pata. Kati wano waliwo okutya okw'amaanyi nti Iran esobola okuyamba ku Palestine okuzaayo omuliro gwa Israeli. Era president Rais n'agamba nti bwe wabaawo obulumbaganyi bwonna okulumba eggwanga erya Palestine okulijja ku map, waliwo neyambuuziza ekibuuzo ku makyawo nambuuza nti ensi esobola okusangulwawo. Ekyo tekisoboka kuba tekibangawo, kuba ne bwe bakuba mu 1945 bakuba Japan Hiroshima ne Nagasaki, abantu ne balowooza nti Japan eweddewo, kati eyokubiri mu bugagga mu nsi yonna weeri. Ate nga Israeli yakuba Germany, eggwanga erya Germany lyakuba Israeli mu sematalo w'okubiri ne litta Abayisirayiri miliyoni 6. Kati Abayisirayiri webalira beerwanako kati population yaabwe mu ggwanga erya Israeli lyokka bali miliyoni 9.6 okusinziira ku census eya 2020. Israeli abantu be balwanagana nabo bali miliyoni 4.9 obungi. Kati kino ekya Russia okutwala ekiwandiiko kino ng'evumirira Israeli ekintu kyeyagala okukola ekiro kya leero, neteekako omukono president nti ekikolwa kya butujju. Kati mu ggwanga erya America bw'oyogera ku Israeli nti batujju tebakukkiririzaamu, naye kano akalulu waliwo ke bayita twakasomako dda veto power, amaanyi ag'enkizo ku mawanga gano bagattamu amawanga amalala 9 bakirimaanyi abagagga, okuba nti akalulu k'ensi emu bw'agaana bano bonna 13 ekintu tebakikola, gemaanyi ge balina mu njawulo eyo. Era kino abasinga obungi okubuzaabuzibwa mwebuuza, kambazeeyo mu ggwanga erya Ukraine katono, lwaki Russia ekuba Ukraine ng'ensi yonna etunula? Factors weeziri, weewaawo ezimu nnafu naye ezimu zirimu ku maanyi. Olwa veto power gy'ayina ne America, Bungereza, France ne China n'amalala, nkubuliddeko abakulembezi abakulembera, yagamba America yakuba Iraq mu 1909 ennaku z'omwezi 2 ogw'omunaana olutalo ne lutandika, n'emukuba nga teyayise na mu UN. Allied forces bamwegattako oluvannyuma yakozesa veto power. Kati n'olwekyo mu mwaka gwa 2014 gy'emyaka tugenda mu 9, Russia eno yennyini yakuba eggwanga erya Ukraine lino lyekuba kati sirwesoso oddikuba, yalikuba n'eryogoloza n'eritemamu emirundi 2 ekitundu n'akiza ku Russia, kye bayita Crimea. Abamanyi history ekyo twakimala dda. Kati ku ssaawa eno okuyita Israeli nti mutujju nga yeerwanako mu statement, Iran nevaayo negamba mpagira Russia ekigambo kyaleese ekyokubeera nti Israeli egenda kukola butujju mu ggwanga erya Palestine ku bantu abatalina musango. Bataddewo akalipo kamu ne bagamba evacuation kitegeeza okununula oba okuyamba ku bantu abava mu war zone, ekitundu ekirimu olutalo, okubajjamu okubatwala mu kitundu ekirala. Naye ekyo Israeli kye yaleese ate bwe batandise okuvaamu nebakuba nga bayingira mu ggwanga erya ggwanga baliyita Lebanon n'ettako 75 abakazi n'abaana. Israeli yabasse olunaku lwajjo obudde nga bukya, nebakubamu ebikompola n'emmotoka ne zaako omuliro. Kati babuuza lwaki wagambye mu war zone no fly zone tewali nnyonyi ebuuka, emmotoka ze ziba zikola, ate n'abalindira wansi n'abakuba nga bayingira mu nsi endala, bakazi n'abaana. Israeli yabasse. Eyo point mugitegeere. Kati today wali ku Russia okuteekayo eno eringa
resolution nenga mulimu petition abamanye byamateeka. Petition ne resolution birina we bikwataganira eno abamateeka bakita climax. Mu mbeera eyo okuteekayo eno resolution ng'ajuliza ennamba ennene ewagira olutalo n'ennamba ennene etawagira. Kati byombi tebiyinza kukwatagana kubanga biri vice versa. Tebayinza kubeera ng'ennamba ennene ewagira olutalo, ennamba ennene ng'ewagira nga tewagira. Wateekwa okubaawo mmwe kye muyita majority ne minority. Mu ngeri endala abamanyi eby'entalo, omanye entalo zirimu science mungi, ate abawarabu bo bakireeta ne bagamba alharbu hudwa. Abamanyi Arabic alwana entalo ng'ayina enkwe yawangula. Kati mu nkwe zino Israeli kyekoze okuleeta emmeeri eno Elsenhoa ship, kati bakugamba enetera n'okuyingira mu areas Israeli wejagala, nenga kuliko ennyonyi nkaaga. Ennyonyi zino enkaaga baagala kukozesa air force nga kyemuyita operation okusaggula. Kati ground forces batandikiraawo nga bakuba nju ku nju kuba bamaze okutegeera mulimu kye bayita nina gwe mbuuziza wano abamanyi Oluganda nanga emikwesese kwegaji emidume egyo wansi mwe balwanira wansi aba Hamas bali emitwalo 3 ejje lyabwe abali abawummula mu reserve force Hamas bokka giri emitwalo 11. Kati 11 babayise nabo bakuŋŋaane okusobola okuziyiza omuliro okuva mu Israeli. Mu byokulwanyisa bwe baba banaakozesa air force F-14 15 PN n'endala bagenda kuba nga bakuba ebizimbe ebiri ku ttaka ly'Abapalestine, naye ng'abali mu ground kitegeeza ennyonyi zino bwe zimala okusagula bano abagenda ku ground batandike olutalo lutandikira tumale okugula bino nkombewo n'ebisingako 5.5 abali mu Kampala ku 98.8 ne ku www.radiobudufm.com mwesi yonna eddakiika 29 zezakayita ku ssaawa 5 tugendera ddala okutuuka ku ssaawa 6. Tugenze okuwummula ambadde nkyabatemera amakubo Israeli geesazeewo okukozesa mu lutalo, naye nga petition eno resolution eya Russia okugiteekayo kitegeeza nti Abaswahili mukiyita kuna dosari oba mwali mukiwuliddeko. Dosari nga bw'ogamba mu abasayansi black atom, akanyinkuli akasembayo obutono mu abasayansi, ekyo mukimanyi. Kati okubeera nti bamaze okulinnya mu lukoolo, naye omurasha mbadde mmujjukizaamu nti mu myaka giri egyedda Israeli yakola endagaano n'abasajja Abapalestine, naye bwe bagiteekako obukwakkulizo yagamba nti endagaano eyo mu mwaka gwa 1967 mu history olutalo olwo baluyita 6-day war between Israel and Arab countries. Olutalo olwamala ennaku 6. Bwe baali balwana Israeli bagikuba ne bagituuka ne mu kitundu kye bayita Tel Aviv. Tel Aviv capital city ku map enkadde. Bw'olaba empya nzijukira president ayitibwa Joseph Donald Trump ng'akyali president yagamba nti embassy y'eggwanga ery'Amerika agenda kugijja mu kibuga kye bayita Tel Aviv agitwale mu kibuga kye bayita Jerusalem. Ekyo kyawaawaza abantu amatuni bagamba Amerika erina interest ki mu ggwanga erya Israel okutuuka okujjayo embassy yokka ey'Amerika ogiteeke mu Jerusalem okugijja mu Tel Aviv ekibuga ekikulu eky'eggwanga erya Israel. Kati interest y'eggwanga ery'Amerika ne Israel ebintu bingi nnyo ebibaleetera okukwatagana ennyo, kubanga buli lw'okwata ku ggwanga erya Israel America ekola kye bayita quick reaction
terinda nsonga ndala yonna eri eggwanga lya Israeli eggwanga eryokubiri lyotasaagirangako ly'eggwanga lya Saudi Arabia, Kuwait, Bahrain, United Arab Emirates mwe muyite Dubai amawanga g'Abarabu agalimu amafuta togakwatako. naye mu Israeli mulimu ensonga endala, waliyo abasajja n'abakyala abali mu ddiini gye bayita evangelical bibiliya, oba mwali mukiwuliddeko ekyo. Evangelical bibiliya bakkiririza mu mateeka 10 aga Nabbi Musa oba Moses gwe bw'oba omuyita Moses eyajja n'amateeka 10. Kati evangelical bibiliya ey'eddiini mu ggwanga erya America erimu Abayisirayiri bonna kumpi, era Abayisirayiri abasiraamu ku ebitundu 3%, ebitundu 3 ku buli 100 abali mu ggwanga erya America kuliko abasiraamu obutundutundu 49, 49%. Obutundutundu obutono sebitundu bonna bali ebitundu 3 ne kuliko obutundutundu 49. Bw'oba obalidde mu ssaawa buyite mu Michael Seconds awo ojja kitegeera bulungi kyegambe. Kati evangelical faith eno eri mu ggwanga erya America abantu baamu abalimu bwe babeera nga bali 2.1%, bonna bakkiririza mu evangelical bibiliya mu ggwanga erya America. Kati mu kukivumbula balina amakampuni bafuna citizenship, kimu kyakubiri bali ku citizenship eya America by descent, ate abalala bali ku kye bayita dual citizenship mu ggwanga erya America. Dual citizenship kitegeeza nti osobola okubeera n'obutuuze bw'eggwanga erya America nga the same time ate oli mutuuze w'eggwanga erya Israeli. Kisinzira mu terms and conditions ezibeera wakati w'amawanga abiri. Ekyo muntegedde bulungi, tuvuddeyo. Kati evangelical faith bano bagagga bavundu balina amakampuni America mwefuna ssente, ng'ate ku technology ow'amawanga g'abazungu okuli America, Bungereza, France, Japan, China, Russia, Germany, Italy n'amalala. Amawanga mu technology obwongo obw'ekika ekyowaggulu abali mu makampuni ag'enjawulo Abayisirayiri bagabanamu ebitundu 51 ku buli 100. Kati tewali ayagala kufiirwa gundi eyo. Kati mu bano ba evangelical faith abagagga be basinga okuteeka ssente mu bakulembeze b'eggwanga erya America mu nominations zino ze bakola nti president agenda kwesimbawo. Singa kibadde kisanja kyakubiri mu ggwanga erya America ekya Joe Biden ono aliko president mu kibiina kya Democrat, yandibadde ne mugiyita attitude oba character, no byombi mubiveeko, yandibadde n'enjawulo mu reaction gye yakoze kubanga ekigenda okukolebwa mu kutta abantu mu ggwanga erya Israeli. Ate si kutta bantu kyokka, ne maali bagenda ku destroying ebizimbe bitakka wansi wa kakaaga kubanga eyo ground. Naye nga Israeli bwekola ekintu ekyo tekkiriza kuvaawo mu mbeera eyo ng'endagano gye bakola mu mwaka gwa 1967 ng'erwanagana n'amawanga g'Abawarabu okuli Egypt ye Misiri, okwaliko Syria, Jordan ne Lebanon. Okiwulidde endagaano gye bakola bagikola, naye Israeli ebitundu bye yali ewambye yatwalinamu kye bayita Sinai Peninsula, netwala ensozi ze bayita Golan Heights eza Syria. Mu resolution eya United Nations number 242 Israel would return the territories it had captured. Endagaano giwulira nti Israeli bagiteesaako omukono mu resolution 242 eya United Nations Security Council ng'eteekwa okuzzaayo ebitundu bino, okubizaayo ku Bawarabu kubanga terms and conditions zaali zimaze okutuukibwako nti bano bakole withdraw. N'agamu ku mawanga agaagala okukola endagaano ey'emirembe peace agreement n'eggwanga erya Israeli bakkaanye obutaddayo kutabaaragana. Amawanga gano gonna agaali mu lutalo bwe baakola withdraw yali ceasefire, si withdraw, yali ceasefire. Bwe baamala okukkaanya eggwanga lya Misiri lyokka
lye lyatuukiriza endagaano gye baakola mu 1967 ku resolution 242 eyakolebwa wakati w'eggwanga lya Israeli n'amawanga g'Abawarabu. Naye nga bwe mbagamba nti would return the territories it had captured, erina okuzaayo ebitundu byonna bye yali ewambye. Kati wulira ekyaddako, Israel mu capital letters, Israel rejected those terms. Byonna Israeli yabisazaamu. And the fighting developed into a full-scale war in 1973. Olaba mu 67 waayita emyaka 6 olutalo ne luddamu lwe bayita kafungulanke ne balwana nakati tebawola. Kati olutalo olwo abagamba nti lugenda kuggwa, nze nkunnyonnyola nabagamba ddanga lwakatandika okuva luli terugenda kuggwa, kubanga ono bw'alwana kati mwenna abalina ebibanja. Basajja Kirimaanyi najja n'akuzimbako ennyumba ku mpaka naye nga yalina ssente, yalina kooti zimuwulira, yawa enguzi ne bamuteekawo. Nina kajjooka akamu nti waliyo omusajja yagamba alina okukola erinnya, yalinga jjooko naye nga y'abasajja Bawarabu, bamuyitanga Galus. Abamanyi isole Galus yaliwo mu kyasa ekye-17 naye ku mulembe gwabwe abasultaani abaaliwo kwaliko enguzi mpitirivu. Omusajja n'atuuka ogamba nti endiga ye yazadde embuzi, naye ng'embuzi gye yazadde yali ya muliraanwa. Ku geeti ye n'agamba abantu bonna nti muliraanwa bw'ajja okunona akabuzi kano mukube temumubuuza kintu kyonna. Okutuuka bwe bagenda ku LC1, LC tezaaliwo ndeese kifaananyi, okutuuka lwe bagenda ku LC1 n'alwaza LC yonna, buli wa LC yamuwa emitwalo nga 55. Ate nga bw'omanyi biri ebitundu ebyedda abantu baali baabunga, bw'ayambala siripa emu ya bbulu endala ya kiragala, n'omuwa emitwalo 5 nga n'abaana be bagenda kola bigezo babagobye. Kitegeeza essente terina kyetayinza kukyusa illa masha Allah, okujjako ebitone ennyo. Byonna LC n'egamba endiga ya boss Galus ye yazadde akabuzi kano, tuli ku byattaka. N'ajulira LC2 yabawa miliyoni, n'ajulira LC3 yabawa miliyoni 2. Okutuuka lwe bagenda mu kooti eyasembayo, omusajja oli Allah n'amuleetera, Abawarabu bakiyita ilham, endowooza etali ya bulijjo naye ng'amuyambako buyambi. N'amugamba sigenda kuwoza musango gwonna, kubanga nange bane bino sitera byogera, mumanyi abangoberedde emyaka 2 sitera kyogera naye ngenda kyogera olunaku lwaleero. Omusajja n'agamba ya Rabbi oba nkireete ntyamu ango yonna gye nkireeta. N'agamba nti nagenze period, tukozese kya period mwantegedde abakulu. Omulamuzi n'agamba teri musajja agenda mu nsonga ezo. Omusajja nannyini kaliga, nannyini kabuzi n'agamba kisoboka ku tekinologi aliwo, olaba endiga ezaala embuzi yange nange nzigenzeemu. Abantu bakwatibwa ensonyi ne bagamba tekisoboka, twala akabuziko. Naye ng'enguzi eno okuva ku ground yonna yatuuse waggulu. Enguzi eri mu UN nabagambako, nina mashallah ekitabo ekyo naatera okukimaliriza, ndoza omwaka ogujja biidhinillahi taala naatera okukimaliriza, kwegamba the weakness and the strength of the United Nations Security Council, obunafu n'amaanyi ab'ekitongole ekya UN ekirabirira ensi yonna mu ddembe ly'omuntu. Lwaki abasajja bakinagguka ku ttaka lya bannaabo? Zino entalo teziyinza kuggwa kubanga omunafu ate yenna nnyini kintu. Kati omulala, kati olaba olutalo lwa Russia ne Ukraine teruyinza kuggwa, nabagamba terusobola kuggwa kubanga ow'amaanyi ayiikiriza omutono, naye ng'omutono eno hakki ye. Amazima amatuufu abamanyi history, Bungereza ye yaleeta abasajja Abayisirayiri n'eba planting awo. Planting nkyogedde ngenderedde, n'ebasimbawo busimbi nti mugira mubeera awo tunaabasalira amagezi oluvannyuma. Naye be baateekawo Lebanon ne bagitemako ettaka ne baliza ku Isirayiri, ne batema Palestine wakati wa Jericho mailo 17 ku 6 ne baliza Isirayiri eri wakati w'Abapalestine, mulimu east ne west amambuka n'amaserengeti. Neddira ensi gye bayita Syria n'egitemako ogutundutundu gwe bayita Golani Heights n'eguzza ku Isirayiri. Era ebikompola byavudde dda mu Syria,
abayitibwa aba Hizbullah. Hizbu abamanya Arabic kitegeeza Hizbullah nti obanga agamba nti ejje ezzibizi eri Mukama Katonda kuba bo bamanyi balwanirira hakki yaabwe kati olutalo bwe lutyo bwe luyimiridde naye ndi mukulabawo nga deadline eweddeko ennaku Israel ze yawadde aba Palestine ekozesa Hamas ne mutumewo Palestine kuba ba Hamas bagwanga erya Palestine mu mbeera eyo abantu abasinga obungi kati mu kutunuulira amawanga okuli eggwanga erya Iran, Syria, Qatar baliyita Qatar naye liri Qatar mu abamanya Arabic kubanga okukyusa erinnya ly'omuntu guba musango asobola n'okuwaabira bw'aba si mukwano gwo kati Qatar bagiyita Qatar era ekibuga kyayo kikulu bakiyita Doha wasangibwa television omukutu gwe bayita Al Jazeera kati TV zonna okutunula mu nsonga yaba evangelical Bibiliya mu ggwanga erya America. Lwaki America ina interest y'amaanyi mu ggwanga erya Israel? Abasajja ba Israel balina amakampuni bawa omusolo gw'amaanyi kumpi ku musolo guweebwa Abamerika bonna. Abasajja ba Israel abawangalira mu ggwanga erya America basasulako ebitundu 6% omusolo okusobola okubeezaawo eggwanga erya America. Ate nga bagenderera buli president yenna aliko bamala kumubuuza ideology ebbiri n'ozirinnya kati naye kambabulireko bbiri gye bayita communism ne capitalism zino ebbiri tuzireke socialism n'abali mu sharia laws islamic laws ezo tuzireke ne socialism kati zino ebbiri bagamba interest yaffe eri mu capitalism naye ogamba ki ku ideology ya communism ogenda kuba handling otya kuba mu business wise we are in competition kati twagala otunnyonnyole ogenda kuba handling otya business wise mu byenfuna kubanga okudiringa n'eggwanga erya China odiringa n'eggwanga erya Russia, Venezuela, Syria, Iran, amawanga Cuba, amawanga gonna agali mu communism business wise kitegeeza bali mu competition. Bano bagenda kusigaza batya interest yaabwe nga batunda ebintu byabwe ku muwendo ogwo waggulu nga bawaata omusolo mutono. Kati buli president wa America alina say amaanyi singa oba oli backed by evangelical faith evangelical Biblia faith abasangibwa mu ggwanga erya America bano bagagga naye bonna ba Israel. Kati ono President Biden ono ali muku okubawembeja abaswahili bakiyita kubembeleza okubembejja omwana omuto anywe ku mata ne bw'atanywa n'omwegayirira n'omuwayo kaswiti n'omusitula. Kati bano bali mu kutunulira Biden reaction ye kye yakoze kati yamaze dda kati kino nkibabulidde akalulu akajja ak'omwaka ogujja illa mashallah okujja kwa Allah yakyusa Biden agenda kawangula naye olw'okuba nti ate bawagizi nnyo ba Donald Trump kubanga bo balinamu n'endowooza nti endowooza ya gay and lesbianism nkirekeyo mu luzungu bankireke mu Luganda gay and lesbianism ey'ebisiyaga eby'abasajja n'abakazi tebagikiririzaamu naddala kubanga tebakikkiriza kati ate Trump yembeeraye naye nga Joe Biden ono akalipo akakyalimu nti mulimu states mu ggwanga erya America ezikkiriza ebisiyaga n'ezitabikkiriza kati ali wakati wa Abanyarwanda bakiyita amazabira amazzi agatokota ali wakati bwa omanyi mweno nabagamba ennimi zonna gwe lyoyagadde okubuuza oba Lufalansa, Arabic, Swahili, Lingala, Oludinka abalumanyi olulimi lwoyagadde lwosindikamu message njikutere mu Luganda abantu bagitegeere bulungi kati okozesa amazabira abe Rwanda bampulira Muhammad Idrisa nakulabyeko na mashallah ndabira boli nabo ne mago wali wabaita Nyamutura ku Muhaz mwenna mbatumideko nnyo mwenna mikwano jabu abali Dar es Salaam, Wambura Mtani, Mwanza. Najua kwamba kwa wakati huu unanisikiliza kwa njia iliyo safi kabisa. Habari za Mwanza najua ni nzuri kuliko wakati mwingine. Mvua zinanyesha basi kama za rashasha
endelea na mapato. Mungu akipenda tutawasiliana itakapofika saa 12 za jioni. Leo messages za mwezi mazeo kuzisoma kati mbadde ncha kunyonyola kubino ebya Gaza Strip. Olutalo obudde bonna lutandika kubanga deadline eweddeko. Emitwalo 3 ejja Israel bali standby era balambuddwako ne mukama waabwe Benjamin Netanyahu. Kati Netanyahu okumutegeera obulungi ye prime minister yakaddako kumpe emirundi 3 mu ggwanga lya Israel. Nenga ennonda ye okumulonda kwe tetugenda kubeera nti tugenda mu bululu bwabwe. Ne bagamba ennonda ye kwegamba wa murengo wa mstari wa kulia kwa wanaojua Kiswahili. Agendera nnyo ku ludda olwaddyo n'olwa kkono, ali double standards. Kati eno alinnyayo n'eno alinnyayo, kati abantu bonna bamulonda. N'olwekyo kati tusuubira okulonda kw'eggwanga erya America bano ba evangelical Biblia faith okujja amaaso gaabwe n'obuwagizi bwabwe ku Trump badde ku incumbent kitegeeza ye president abeera mu bukulembeze mu ggwanga wonna. Incumbent ayinza okubeera mu nsi yonna aliko gwe bayita incumbent. Oli omulala babayita ba presidential aspirant ayagala atuyana okujja okuyingirano. Kati ndoza position zizonna muzigabanyeeko. Kati mu mbeera eno okutuuka Biden ng'amaze okukyusa endowooza ye, singa abadde mu kisanja kyakubiri yandikyusizza attitude oba character. N'ekyo nabagambe mukitwale nga temukitwalidde ddala olw'okuba nti manyiyo president wa America yali ayitibwa Hussein Barack Obama era gyali mulamu. Nabagamba nga bakamulonda nti tasobola kujja mu Kenya nga president mu kisanja ekisooka. Allah n'akinkolerera teyajja kubanga waliwo arguments nti muna Kenya era yazaalibwa Kenya era ebiwandiiko bisaagala bibabulira kuba ebiraga nti yazaalibwa mu kitundu kye bayita Honolulu mu ggwanga erya America. Byajja luvannyuma nnyo nga bamubuuziza ebiwandiiko naye nga abasinga omungi bagamba mukyala we ne kitaawe nnyina omuscottish ne kitaawe muna Kenya bayitayo Kogeron mu ggwanga erya Kenya kitaawe we bamuziika awo nga bagamba gye bamuzaalira ate ng'omuntu atazaaliddwa ku ttaka lya America tali aba president. Kati waliwo empaka nnyingi naye nga mumanyi nti ensi ebitasoboka oluusi bisoboka mu nsi yonna etc. Kale tukirekera awo. Era teyajja kutuuka mu kisanja ekyokubiri najja nga kinaatera n'okugwako kuba yali tasuubira kusaba kirala. Era abagamba president wa America Donald Trump yakulemberako America ate lwaki akomawo? Alina okukomawo kubanga yali alina okukulembera ebisanja bibiri mu mateeka ate yakolako kimu. Ne bwe wayitawo ekiseera walawo baada hina bawarabu bagamba ne bwe wayita ekiseera ajja kujja agwe bugwi oba ayite mu kata akalipo kali ku lutalo luno. America egenda kuluhandolinga etya mu ggwanga erya Israeli. Enkizo mugiwulidde America gyeyina ku Israeli. Mbagambi abasajja ba Israeli bawumuwa omusolo mungi. Eyo ekyokubiri bawo omusolo mungi yesooka. Ekyokubiri nti technology kumpi mu mawanga g'abazungu bonna buli omu agabanako 51%. Ate olaba mu mwaka gwa 1900 tugenze mu history kati mudeyo emabega mu 1969 November ekizungirizi kye bayita Apollo 11 ekyabuuka ne kigenda nga kirimu abasajja bakirimaanyi basatu Neil Armstrong n'abalala babiri. Armstrong yeyogerwako ennyo. Baatuukayo ne batugamba oluvannyuma lw'okudda nti tekinologi yabayamba ekizungirizi kyabwe okubeera successful okulandinga ku mwezi. Tekinologi wa Israeli yalimu ebitundu 6 ku buli 100. Kati ekyo mu record tebasobola kyerabira. Kyova olaba nga America okukwata ku ggwanga lya Israeli erina factors nnyingi mwezi. Lwaki kati kino nkireese sireese ate bye naleeta wiiki ewedde ekyalimu spiritual power amaanyi ag'obwakatonda okusinziira ku baana ababiri Ismaila bannabbi nno bano sallallahu alaihi wasallam bombiriri nabbi Ismail ne nabbi Isihaka Yakub. Kati bano bombiriri baana ba nabbi Ibrahimu mu history. Kati generations zino abawarabu mugiyita silsila. Olujegero oluva ku Ibrahimu ne lujja mpaka eno gye tuli lwe lugabanyamu Israeli ne Palestine. Abaana ba Luganda kubanga jjajjaabwe ali omu.
abamu generation eva ku Nabi Ismaila okuva ku mama waffe gwe bayita Hajara Agali eyali muka Nabi Ibrahim, generation ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam be bayita ba Ismailiya. Ismailiya nchogedde ngenderedde temukivunula nti ntegeeza bano abalimu Russia abava India ne Pakistan sibe ntegeeza. Ismailiyun ntegeeza abava ku Nabi Ismaila mu lujegere olwa mama waffe Hajara. Kati Ishaqiyun abo abasoma ebitabo okuva ku Nabi Ishaka ogende ku Yakubu bagenda ku lunyereri olukwatira ddala ku mama waffe Sara muka Nabi Ibrahim yazalira ku myaka 9+. Mutegede bulungi nti bano ba Luganda ekibalwanya taka ate era olwo lutalo mbabbirako ekyamasiro akugwa kubanga obusiramu butunnyonnyola nti bajja kulwana okutuuka ku nsi y'enkomerero naye ngani mutuufu abantu bayinza okulwana abantu tebasobola kulwana. Kati kiringa olina nasanga nga mukuba empaka n'ogamba oyo ayogera ye Hassani ku radio Buddu olina agamba no oye Magambo ya Rabbi. Kati muba mutinganira kinga amanya gombi gange nerya Siraji muliteekeko. Kati bwe mubeera abasatu nga mulwana buli omu alwanira erinnya lye ayogera yegundi. Kati abamanya ensonga baseka buze bagamba kale bano ekibatawanya bonna bali ku nsonga emu. Naye olwa Abawarabu bagamba al-mafhumu al-muhalafa entegeera y'ensonga yeyawukana. Naye ani swahibu makani nannyini kifo yaani amazima amatuufu ye mu Palestine omunafu. Musajja akuyikiriza ku kibanja alina ssente kooti azisobola enguzi poliisi military na buli kimu kyonna n'abitwala ku mpaka. Naye nga ensi yonna ekimanyi nti ekibanja kyajjajjaawo. Ono najja n'ebyapa ebiri illegal nga goli mu legal position naye n'akugjawo olwa ABCD bibaawo mu nsi yonna. Kambaweeyo ekifaananyi ndoza abamanyi French waliwo ze bayita Bicon Hotel. Ezo zaaliwo mu mwaka gwa 1800 nga basala amawanga ne mu 1900 1902 1904 awona nga amawanga g'abazungu gagaba n'ensi eno. Kati ensi zisoba mu bibiri ngamba nations eziri independent zisoba mu 200. Ojja kulaba 1886 nakyo nkimanyi naye nze ngamba 2 kuba mulimu abafuna independence ngeyo map eza Bicon eza bagita 1621 eza Abafaransa nga zakagwa. Kati bw'otunuulira map zire enkadde zonna nga basala ebibanja Israeli teyaliwo kutuuka mu mwaka gwa 1948. Bungereza negamba mugira mubeeraawo naye lwakuba gwe yawaawo mugamba babayita baani Serwajo Okota asinga nnyinimu entannamu mwe mwosinga n'Oluganda mashallah. Naye nkyogedde ngenderedde nti omuntu akusinga amaanyi akukubya n'omuggo gw'okutte agamba gumpe n'akutandikaku. Kati be basajja abo ekifaananyi kye mbadde mbagamba nga tumaliza kyekya eggwanga eriyitibwa Bungereza okuwamba ekitundu kye bayita Falkland mu nsi endala gye bayita Argentina. Bungereza n'emutwalako ekitundu kye bayita Falkland ku mpaka n'ekitwala ng'avudde mu continent endala eya Europe n'agenda mu continent endala eya America n'awambayo ekizinga. Nakati obukulembeze obuliko kuliko governor oba basultan aba Bungereza Argentina n'ekita. Naye nga mu rankings zino obunene Argentina tesukka nsi 10 Bungereza ya 7 obutono. Ejimira bumizi bwete emirundi ngena naye olwokuba amaanyi ne sekano veto power jeina mu UN resolutions ezo zonna kati yakitwala ku mpaka n'ekitwala bwe bityo okusinziira bwe batuuka. Omanyi mu gy'ekinanaawo mu history mwalimu omusajja ayitibwa Paul Jaglin Perron. Abamanyi history kinzizze buzi nkijjukidde yali president w'eggwanga eriyitibwa Argentina. Kati mu
olwokuba baali batandise okulowooza okununula ebizinga ebyo nga waliwo okusika omuguwa okulwanagana wakati wa Bungereza n'eggwanga erya Argentina. Omusajja mu kubuzaabuza yaddira mukyala we yennyini gwe bayita Isabella n'amufuula vice president. Abantu tebaakiraba olwokuba constitution yali emukkiriza nga ye overall n'alonda mukyala we gwe bayita Isabella Perón okubeera vice president. Obulwadde ono nga bumukutte era bwe yafa omukyala n'alayira kuba president. Yamalako ebbanga ttono amagye ne gamujjako mu ggwanga erya Argentina. Mwali mukiwuliddeko omukyala okubeera vice president owabba mu nsi endala kirimaanyi nga Argentina. Kibuga ekikulu bakiyita Buenos Aires, we wava mwana mulenzi Messi mu abanyumirwa emipiira ne Diego Maradona Armando. Bwe njogera abo mujja kuba muntegedde bulungi. Kakati ekyo ne kiggwa. Israeli erina ettaka mu bukyamu we bayita Golan Heights yatwalawo ku mpaka ku ggwanga erya Syria. Ne bakola resolution gye baakola mu mwaka guli ennamba eri 245 United Nations resolution eyali egamba nti Israeli would return the territories it had captured. Erina okuzaayo ettaka lyonna lye yawamba ku mawanga g'Abawarabu, but in capital letters Israel rejected those terms. And the fighting developed into full-scale war from 1973 up to date. Bakyalwana nakati ekibalwanya ttaka lye yatwala. Naye olw'okuba waliyo olugero olondula ente ntya nguushi gye kiwendi ngwaravoma Abanyarwanda n'Abalundi mwe mululeeta bwe mutyo. Omuntu bw'obeera ng'oli backed by power, strength ez'abazungu okola ekintu kyonna kyoyagala. Kansembeyo kino ku point eno. Mu mwaka gwa 1908 tuzeeyo mu history. 1908 amawanga abiri gaalwana okumala emyaka 8, Iran ne Iraq. Ne bamala emyaka 8 nga battiŋŋana. Over 2 million people. Abantu abasoba mu bukadde bubiri baafa mu mawanga abiri, Iran ne Iraq. Mu Iraq mwalimu Saddam Hussein, ngeno mu Iran mulimu omusajja gwe bayita Ayatollah Ruhollah al-Khomeini. Ne balwana nga Amerika yennyini ewagira Iraq, ewagira Saddam Hussein. Era awo baamutwalira mu ggwanga erya Amerika nga amannyo gamuluma ne bamugyamu erinnyo ne artificial gye baamuteekamu, implant lye baamuteekamu nga liri marked n'ennamba gye bayita 2001. Mu kumukwata wali we baamukwatira baagamba ba Saddam 10 abamufaanana abalina masks, abo mubaleke omutuufu tumulina kuba bo baagenda ku linnyo liri nga likyalimu. Baakumako bukumi katooke. Eyo vidiyo njirina ajagala nja gikuweera bwereere bw'onoosanga mu budde bwange obweddeme naddala ku lw'omukaaga. Kati awo ne bagamba abamufaanana be baali bakoze artificial masks mubaleke omutuufu tumulina kubanga bonna tebandibadde neno artificial, tebandibadde na linnyo eryo. Awo nategeera nti abasajja abazungu tebava ku nsonga. Kati gwe mpuliriza oyinza okubanga omufaliso gwe wasembayo okugula ewuwo waka tolina lisiiti yaago. Erinnyo eryali limaze emyaka 44 nga bakyayina records nti Saddam bamuteekamu erinnya liri 2001. Ekyo mbadde mukimanyi we baamukwatira awo. Programu no tugikomeza ano olunaku olwaleero mashallah. Abawuliza mbadde bangi. Wambura Mutani oli Mwanza. Habari za siku nyingi. Siraji Kalyango BBC Kampala. Ismaili Misigaro BBC Bujumbura Burundi. Ne Amantu Ali Zambi ono munnamawulire